Twabagambako nga 16 nti ab'ebyokwerinda bakutula fensi yaffe y'amasannyalaze ne bakutula zigeeti zaffe ne bayingira mu compound nga ennyonyi ya poliisi yebayambako okutukolako bw'obulumbaganyi naye tebasobola kuyingira mu nju era ne wayita ebbanga ne bagezaako okukola ekintu kyekimu naye tebasobola basooka nakuba enduula abantu b'ekyalo baavaayoko ne badduka naye jjo abantu abo bakomyewo nga bamalirivu bazze nga bangi ababadde mu yunifoomu z'amagye abatabadde mu yunifoomu z'amagye badde balina obukookolo ku feesi badde balina emmundu buli omu ku bo yadde alina emmundu ng'eriko zimagazini n'amasasi mangi abamu babadde bakutte ennyondo alala nga balina zimagalo alala badde balina emisumeeno byebyo bye nasobodde okulabako I'm sure byabadde bingi asikari yabadde alina waali kifo kyaffe waliwo woobeera oluusi abantu ne batamanya nti wooli nankubira essimu nga ndi mu nju naŋŋamba abasajja bangi bendaba wano bali mu kuyingira ku luno bagenda kumenya nnyumba nabadde maze okulya ekyeggulo nga ntaddewo akataala akatono akawabbaliwo obuliri nga nina akatabo k'ensoma bwe yakiŋŋambye ettaala nenjijjako akatabo nenkazingako nenva mu buliri kati bwe navudde mu buliri nenjagala nzigalewo oluggi olw'ekisenge enfulume ŋŋende wansi naye bamaze okukigala omutima ne guŋŋamba nedda ekyo si kyamagezi nina okubaako ne ka evidence akalaga nti abantu batulumbye kubanga enzija gye bazzeemu nategedde nti tebasobola kutulekera kamera nenziramu nenzigulawo ekisenge neŋŋenda ku balkoni y'ekisenge kyaffe nensanga nga abasajja bataddeko amadaala bategeka kulinnya naye nga waliwo n'abalala abali mu kutambula kati abo be nasobodde okukwatako akatono ako nenyingira nenzigalawo oluggi lwa balkoni vidiyo nengisindikira mutabani waffe Solomon nemukubira n'omukubira nemugamba abasajja batulumbye kati nenkubira ne mutabani waffe omulala Dax lwakuba muyita mutabani waffe naye muganda w'omwami wange nemugamba Dax kiwedde abasajja bayingidde nagamba okay then nenziruka nenzigulawo oluggi nenzigalawo oluggi lw'ekisenge kyaffe basobole okusigala mu kisenge kubayinga time bali abakola ki abayambuse naye we nakkiridde amadaala natuukidde mu maaso g'abasirikale bangi nga buli ddinisa lirimu abasirikale nga 10 ne baŋŋamba mu Lunyankole ggulawo ne mbagamba sigenda kuggulawo mwako akaseera nensala neŋŋenda mu kinaabiro the general bathroom ne neggaliramu nenkubira neiba waffe omu ne mugamba abasajja batulumbye mukuumira amatu ebweru kati nenvaayo mu kisenge mu kinaabiro nagenza okutuuka era mu ddiiro nga bamaze okukutula enzigi bamaze okumenya amadinisa nga bangi bayingidde abamu bayise eno mu korido ne bagenda mu bisenge by'abaana abalala bagenze mu lounge abalala ne bagenda mu ffumbiro abalala ne bampitako ne bampuka amadaala nabadde ntudde ku madaala omusajja omu nantuukirira naŋŋamba tuula wano naye mu ntebe ne mugamba nedda kantuule wansi kuba nadde mpulira nga sisobola kutuula mu ntebe amaviivi ne gasigala ne ntuula wansi nannyimirira wano emabega naŋŋamba mpa essimu yo nenjimuwa bwe nti namala naginteeka mu maaso ndowooza yalowoozezza erimu facial recognition oba thumb gondi naye yabadde local password naŋŋamba jjamu password mu Lunyankole ne mugamba sijja gijjamu nagamba jjamu password ne mugamba sijja gijjamu nasituka nagenda nafuluma nayita banne abalala 4 ne bajja naddamu nanyimirira wano emabega nankwata empale nadde nyambadde naiti ya tata Solomon ne bayika kubanga ennaku zino mbadde nina ekyebikiro nga nina feeling kijja kubaawo kuba batwegezezaamu emirundi ebiri nansitula babadde basajja bakanyama basajja bafaanagana balina obuwanvu bwe bumu
newe nabadde ntunula wansi nga bayitawo ngolaba balina ne size y'engatto yemu wadde engatto zadde tezifaanagana but you can tell nti abantu bano they certain size they are certain shape kati nankwata nansitula bwe yansitudde mu bbanga bw'ati eyabadde mu maaso gange nantuga wano mu bulago bw'ati naye nansitula mu bbanga kati ono eyambadde emabega n'asika essaati ya night n'agisika bw'ati kati nagenza okulanga saa kwetawuluza ku basajja babiri kyenakoze n'ensamba ono eyambadde mu maaso bwe namusambye n'atambula kuba namusambye wano ndowooza n'atambula kati olwatambudde ono munne nansika amapeesa gona ne gayulika aga night essaati n'agisigaza mu ngalo mu sitting room mwaddemu abasajja bangi bwe mbanga nsobola okugeraageranya omuwendo so akugamba nti gwe mutuufu naye babadde ng'abasajja 4 oba 5 akutte ennyondo akutte omutayimbwa akutte waya z'amasannyalaze akutte ekijegere akutte magalo akutte kati bwe nakoze bwenti essaati neyulika amapeesa bwe yansise bw'ati essaati neyulika amapeesa nentambula nga ndi bwerere nenzira mu corridor sitting room mu bbali kati bwe nagenze mu corridor mwabaddemu abasajja abamu nga of course kibeesitaza abamu batunudde wabbali abalala ne batunula wansi naye mwabaddemu abadde tebafaayo kati mwabaddemu omu yayogedde mu Luganda naga nedda mama muddize essaati ayambale kati omwami nano n'essaati oli yabadde agisudde wansi omu n'aginona essaati n'agamba awanike emikono oyambale essaati nemugaa nedda mpa essaati yange nja kweyambaza n'agimpa n'engizzaamu bwe nagizizzaamu omusajja ono era eyansitudde wano n'ayuza amapeesa n'akwata ebitutwa by'enviiri zange bino nansitula nantwala paka ku pool mu sitting room yaffe mulimu pool erimu nankubako face nankubako omumwa guguno wayulise namala okunkubako nangamba leeta password nemuka sijja gikuwa ebyo biseera byonna twadde twogera Lunyankole kubanga lwe yasazeewo okwogera nansika nanziza wansi nenteeka omutwe wansi bantuddeko abasajja nga 4 nensirikira wansi awo ne baŋŋamba leeta password y'essimu ne mbagamba sijja kugira waliwo yabadde abakomandi ngaawo omulala nayingira nedda muveeko ne banvaako nensigala nga ntudde awo kati mwako akaseera nawulidde ekibugumu nempulira ememe ng'ensinduukirira nempulira ng'emirembe gimpeddeko nensaba ku mazzi ne bandeetera amazzi kuva mu fumbiro nenywako nensaba n'amalala ne bannyongera kati mwekyo ekiseera nawulidde nga sikyetegeera ekibugumu nga kingi ndowooza simanyi kyantuuseeko nenzigwamu amaanyi nagenza okwesanga nga neebase ku veranda wabweru neebase mu ndowooza amazzi nagasesemye nga owe neebase naye nga buli omu yagenze dda baatutte buli simu baatutte buli laptop baatutte buhuufazi baatutte power bank baatutte charger baatutte airpods ne camera system yaffe bagisumuluddeyo ne bagitwala ne monitor ne bagitwala ne bamala twagenza okumaliriza bino byonna jjukira nze nadde mu kifo kimu nga asikaali waffe badde bamukubidde ebweru bagenza okumuzza mu nju okumufoosinga okubatwala waggulu mu kisenge kyaffe okubalaga bamubuuziza basement eriwa nabagamba ndi mupya wano sirabanga ku basement kati bagenza omuleeta waggulu nga ndaba atiiriiko omusaayi bamumenye n'erinnyo yabadde ku mpingu n'omuvubuka omulala era abeera naye kati omuwala era bamugye mu nnyumba ye ne bamuleeta mukazi wa teyadde akutte bayibuli ye ne bamubuuza abaana baalagawa n'agamba abaana bagenda naye simanyi gye bali mu ekyo ekiseera twatuddeko nadde nkyatudde awo omusajja najja nambuuza mu Lunyankole nti muganda wo gwe waleeta okwesimba Kampala Central wali olowooza ajja kuwangula munajjanga abantu eyo nemulowooza banaawamba eggwanga bwe bati nensirika omulala najja naŋŋamba wagenda okufumbirwa omusajja omutujju omuganda ng'Abanyankole tobalaba era nensirika ebyo byonna byabaddewo of course nga sinazirika naye ndowooza ensonga lwaki
byampitiriddeko nga bambuuza bbaawe aliwa ne mbagamba simanyi gyali. Basically it was an interrogation. You could see bazze kutwonoonera kwonoona bintu byaffe naye nga main point badde banoonya Mwami Kyagulanyi. Naye njagala kugumya Mwami Kyagulanyi gyali yonna nze ndi mugumu. Bw'oba ng'olaba gy'oli nze ngenda okujjayo totawaana. Togeza nsonga ndala ze ziba zikujjayo gy'oli nga sinze.